Moi, par le coup, je suis venu à la maison de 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 kubijja byabajjajjabe bintu bingi nnyo ebyogeddwa mu kuziika era nga ngenda kubeera nga mbikutemera temeramu ngwenna abadde tabigoberera kati omu kubawala b'omugenzi ono nga ye Nantongo ategeezezza nti taata we nga tannafa alina ebintu bye yali ateeseteese okukola at least ko bibereho nga ekijjukizo. Kuna agambye nti nno taata we okuliraanaawo ewaka bamuziise nti yali ayagala azimbewo kalina. Ne kalina eno nga kuliko library etundiro ery'ebitabo bye byazzenga awandiika era nga wansi waliyo tax park. Ee kwe gamba emmotoka ezo kali zizo zivaawo webityo bisobola okubeera nga zitikkira abantu oba okuleeta abantu kati ebyo asobodde okubeera nga abyogerako kati kubamu ababaddeyo mu kuziika kubaddeko minisita Kasolo era ono agenze maaso n'okubeera nga ayogera bingi nnyo byajjukira ku mugenzi okuli n'obutabo bwazzenga awandiika era ye ategeezezza nti obumu ku butabo obwa Tamale Mirundi obubadde businga okunyumira kekuke yawandiika era n'akatuuma abanyampi. Frank Gashumba ono naye abaddeyo newankubadde nti atabukiddemu ku sayidi eno eya gavumenti n'agamba nti muyige okusiima abantu nga bakyali balamu era waneeno asobodde okunnyonnyola engeri abantu gye bannyonnyolamu Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni nti Tamale Mirundi mulalu era kwe kunnyonnyola na butya bwe yasobola omukkakkanya n'amutwala mu State House nate nazisinkana omukulembeze. Ono ebigambo bye bibadde bikaawu era n'agamba nti mubaddewo nga muyayana nga mugamba nti Tamale gavumenti ebadde esazeewo okumutwala ajjanjabibwe ebweru w'eggwanga. Lwaki temuzimba amalwaliro waneeno abantu baffe okuba kufa ne bafiira wano dhani okubaddusanga ebweru era ekyokulabirako kyawadde ategeezezza nti eddwaliro lye Lubowa obumbi olukaaga bwalagawa lwaki obwo bo tebabuzimba mu eddwaliro eddungi such that nti abakungu n'abantu bonna abalala ab'amaanyi mufu gy'okuddukira ebweru w'eggwanga batuuka eyo era alina bingi nnyo n'entanda gy'asibiridde Tamale Mirundi Junior akosa n'omulenzi omukulu amanyikiddwa nga John. Kati mu mbeera bw'etyo ategeezezza n'agamba Junior nti Junior taata we abadde okuwolereza mu nsonga ez'enjawulo era saawa zino manya nti entalo z'obadde owakula olina olinnyamu ku kya wakati kubanga abadde akuyirawo omubiri takyaliwo. Kati mu mbeera bw'etyo ne minisita said minister owa jenda ononono nga ye Baramu Barugahare minisita abavubuka ono naye alina obubaka bwayongedde okubanga aweereza n'ayogera ne ku ngeri Tamale Mirundi gy'abadde akolamu emirimu gye era nga talina gw'asosola bwe kiba kuyisaamu ggaali era wanategeezezza nti naye ng'omuntu newankubadde nti Tamale abadde nga alina program gy'akola awo ku radio ye eya Radio 4 buli lunaku olw'okubiri naye era Ssebongo obw'olumu ajja n'amuyisaamu eggaali. Kati ku sayidi eno eya Pierre Yu
Wavuddeyo vice chairman w'ekisindekyo amanyikiddwa nga Toyota Erono yeetisse obukadde 10 nga gano ge mabugo gawadde famire y'omugenzi era nga gakwasiddwa mukulu wa Tamale Mirundi John Sali. Kuba position ababaddeyo Sewungu yabakulembeddemu era nga munnange abadde jukira Sewungu ono ye mubaka weeyo e Kalungu era kiri eyo ku luguudo lw'e Masaka era ono akiikiridde aba opposition kuba Bobi Wine Joyce Ssennyonyi n'abalala bakyali eyo mu Chicago ku mirimu gyabwe emitongole egyo ekibiina. Kati abaddewo nga omukungubazi omukulu Vice President Jessica Alupo era nga nono yeetisse amabugu ga bukadde 10 ku saidi eno y'omukulembeze w'eggwanga. Ono alina bingi nnyo by'ategeezezza nti bino abaagala babiteeke mu nkola okuli okusisinkana famire y'omugenzi kosa n'okusisinkana maama w'omugenzi era agambye nti bino bagenda kubeera nga babiteesaako balabe butya basobola okubeera nga babiteeka mu nkola. Kale abayambyeko okwogerera omukolo guno eno babadde aboogezi kubaddeko Muyanga Lutaaya era ng'ono nfanfe w'omugenzi ne wabeerawo ne Dunstan Busuulwa era nga naye yakolako n'omugenzi ku radio eya Top awo nga tannaba kugenda ku BBS. So okuziika kuno eno byebyo ebibaddeyo so far mu kuziika.